Mukisa soko nchecha inabia kumulira. Ngenda mbia. Salo. Jamani. Omufana n'ekitawo olutumba. Mwana ayagala kukola. Mwana lika chairman. Nina kisero ka chairman kaletedde ebizibu kati wulira. Kyuka sina kenchenche nkagaza. Mukisa. Tantusi. Kati wulira byenjogera. Kakati bwakubirawo abalongo bannange. Nna bambe basekiguddeeko. Ate okulepukana n'abazzukulu ababiri. Bagenda bayogeza bwesikumbirwa n'abaki bagubya equalizer. Abali bagenda bayogeza banange mama. Owange mwagala nnyo era naye njagala. Ne bwe mba nsobeza atula ne tutesa. Omwana njagala nnyo era naye njagala. Ne bwe mba nsobeza atula ne tutesa. Nanjagala nnyo era naye njagala. Ne bwe mba nsobeza atula ne tutesa. Omwana mwagala nnyo era naye njagala. Ne bwe mba nsobeza atula ne tutesa. Twapoyepoyedde eno. Shaika twakedde ku mabesi mwana. Yali wangira bakono omusana gunsazeeko kuli wano. Naye mwana okumanyi nti Mali zobera enkuba mpulira n'omutwe teguyimiridde. manyi nti zobera kwala ali basi bitegeera mwana. Kali n'omuponye bwe yangambe obudde ajja kuba asazeeko. Gana site naalwawo. Tuka ku mabesi nga tewali bivaaniso b'omala budde. Oli ludda wakyaliwa tuli wane eno tetukulaba singa wasazeeko dda. Kambe twakeddewo. Twakeddewo dda tuli ku lusooto maani. Maji. Otanyo step nawe, otanyo step. Amaje gajja. Twasazeeko dda wane. Badda we muli. Badde manyi gwaleete maali. Ate kati nze alimu mayisibira na maali. Kajegere yabeera ne maali zesiba nayo. Nenga bisagala twetolonye manyi ekiriwo. Jagala mu nyambe. Olina kwolese. Kajja kubaawo akazigo kajja kubaawo ne nakyo njagala mu nyambe. Manyi mwana kale akakazi katopye kabera wali ng'emabega w'ennyumba yaffe. Mwana kakakazi kaleese oluvenge majje Kakalika mama wo. ate gwo kategedde jjajja mamwa. Olabika ate naawe obadde ng'obalaba. Mwana kagenda kagamba mama wange ebigambo ebitategerekeka mwana. Kagenda kamuteekamu supu. Kagenda kamuteekamu supu. Mama takyanjagala nga oli wabadde anjagala. Kino nti yabadde ng'ampa ku majja n'enzija ne tujooga. Naye kati tekikyasoboka. Kakalemesezza okuwa amajja. Yalinye mu ddwego. Osegera. Yalinye mu ddwego. Kasende waba tanjagala n'atampa majja kujja kwekubisa amanya nammumba temuyina we mukyajingi. Osegera. Kyokwawala ekyo manyi kye tugenda okukola. Tugende tukanyige. Bwe budde. Yo tukakangemu kayige. Tekajja kuddamu kwefasa maama wange. Kanyige bya ddala. Maama wange akola ekyabe nga talina butalitali obwa kisiro abenga atuwa majja kyetuyimumise kitegeera. Bwe tukanyiga amajja gaba gava wa maama. Tetulwa nawo tutambulirewo Mawulire kyali. Singa wambuusiza dde eri ku Naye mwana we tuvaayo olina okubaako n'ekyokwata. Tegambe kasakali tukaganga. Bwe tuvaayo olina okubaako n'ekyotuwa. olaba. Singa wasomyeko. Ali balo obusategedde ti namwe muli ku mabeeso okitegeera. Wakiteddemu kyaliwa. Tukanyigire bya ddala. Tukakagambo kanzi. Nze nkanyiga bya ddala mwala aliibwa mubalinya mu mugaati. Azibwange mwana. Mbe.
zine sawa zako zenyini bakava mu katale mwana tukanyigete tukalekera majja mwana naye ndiseke wetuvayo mwana bangambe kalina matiriyo omanya bwe bwo gena kanyiga nga tetukalekete yadde n'amajja kyalibwa ana makubo nga mabi bannange tutegeera kakangamu ne kasoka kayiga lesoni wokitegeera mwana sagala muntu bwesombyasombyya luvenge wano kasombatomba ebigambo wano kabigamba mukadde tewali babanda mwana tewali babanda ani kati mugenda okukola okimanyi mugenda kulumba yonze mbere mabega nga ndumira wakayinza okundaba obuzibu ne bujja okitegeera kati ogenda beerawo kalage tukalage omuntu ate mwe mulina egundi ekananya ezaalawo singa mwambuusa dda ngale nakajja mudda naye bwe nayitira wano oba tugirena mushotikazi kubanga eri waliyo wakadaala mmanja nakiwala mmanja kati kampitire wano twali andabyeko wadde we Tango nono naye yasimba kasooli omulungi ekimpisiza eno nga kirungi kasooli akuba ne mumaaso amabanja gano aga oyita munolaga nadda mbadde nsazeewo okuyitirako wano mu shortcut nga nina gyendaga watugamba omanyi nti muno mwe tukolera ovaawa nveeyo wansi nga nyina wendaga nengamba kampitireko wano bwe tomanyi nti gano mabeesi gaffe sabo bansonyiwe tukusonyiwa ki bansonyiwe ovaawa mbadde nvaako eno era ogwe mbadde mmanja wa akuwadde abadde tanampa bwe tukukebera ng'olina amajamu tukukube nedda basebo temunkuba olina amaja ninamu nusu 10 obadde omubanja ameeka ate bazale mwemomooza mwembalabye ate baŋŋamba okulana mu katale olabika ova mu katale mbadde mboza okwemomomooza kwekiki kwe kulaga nti olina maali ng'ogirina ebintu bibiri ku maali ne ku bulamu otaaki ku maali ne ku bulamu otaaki tonkwatirira oyagala kubula nkulaba sisobola bannange musaba kunsonyiwa okoze ekikyo busonyiwa nti mubadde mungamba nti mpitidde eri bwe nti wano yemuse teeka wano sente buli kimu kyolina kijjeeyo kiteekaako okabere jeno yangu wane muno luleeta wano mukola sente ate obula ddeno nange saba kunsonyiwa zizo zokka zennyina zikuŋŋaanye tuteeke wamu tukola ensobi olaba emmajja we galingiza ogalaba bijjeeyo jeno mwana ogenda otwogerayogerako kuno mbuno okuva ebasiba amasomero twayononekakasa nedda basebo sikikolangako waba ono nefe bafaanananga ffe oduttira maketi okiraba nti oduttira maketi nedda bannange sikikolanga omanyi nti tusooka okunonawo obeera ebyo byonna byatuuse naawo ekiro tugenda toddamu twogerako mwana va mu mabeesi gaffe va mu kava zaffe mwana sebo sigenda kukiddamu naye mbadde sibyogeranga nze toddamu obadde obyogera naani nakyali waffe gw'olinnya amanda omulinnya amanda omutambulirako newa mamiwe ogenda n'oyogera ebintu butumu ono nafe aboononefu tufaananangaffe ataani banaye sikolanga ku lugambo olinya mu siteepu zaffe mwe tukolera kyenayogera kyokka wayogera nedda nayogera bwe nti neŋŋamba
naye bannange obutakuza bulungi baana kati ffe twakola amazigenda simwe lwaki oba olinnya kyali waffe amanda nawe kaakala okudduka oli musiiru oyagala kufa danende oyagala tukulira ndu kuleka okuba enduulu senkuba ekyambe mwana totuzanyisa ffe twavaako neddogo gye tugenda okuyita tugenda kumunyiga owulira woddamu okululeeta otatangula olagabwa oyagala kudduka tukugamba kuba naye munkubye nnyo giwunyeko yeyo mwana nja kacyaguwa